Gavumenti evunaana abantu babiri okuli Abubeka Kalungi ne Hamza Mwe beerumiza nti bakuba Afande Muhammad Kirumira eyali DPC w'Obuyini n'omukyalo Mbabazi n'alinnya gwe yali avuze kukulu mu mmotoka ye nga Septemba 8 omwaka 2018 Bulenga bamale bakuba amasasi agabajja mu bulamu bw'ensi eno. Oludda oluwabyo olwaleero lulezza abajulizi 10 okubadde obujulizi bw'ebiwandiiko ne Inspector wa Police Stephen Walibwa yajja sitetimenti Kalungi nga yolumika okwetaba Mutemuli n'ategeezezza omulamuzi Margaret Mutonyi ebintu byonna Kalungi bye yamunyumiza ku olwo nga Septemba 29, 2018 that he entered the pickup of Katereka Abdurrahman and he drove him up to Bulenga. That they reached at the parking, they looked because the vehicle had been described as black Kibina. Agambye Kalungi yamutegeeza nti bamuyingiza mu ddiiro era ne bamala ennaku 2 nga banoonya emmotoka ya Kirumira mu galagi mwe yagipakinga Bulenga naye tebagisanga bula ku olwo nga Munaana Septemba asobola okumulabiriza n'akubira Kateregi yali mu ddiiro yajja ne mwebe ne bakuba Kirumira n'Embabazi amasasi abaali mu mmotoka. And he found the vehicle parked outside the parking. And Kirumira Muhammad was seated with a lady in the same vehicle. That Katereka entered his vehicle, then Mwebe proceeded with his motorcycle and his gun. Agambye Kalungi yasooka kuddukira Ajuma ne Buliisa. Polisi yamukotte olutulo okukwata banne basatu okuli Abasi Looto ne Yamis Bashir. Oludda olwawabirwa nga lukulembeddwa munnamateeka Stefani Yazimbe bawakanyiza obujulizi buno nti Kalungi si yakola sitetimenti eno ne lusaba okugobwa bugibwe ku bujulizi obuluma abakwate. Mwawabirwa asooka ewanu Kalungi Abubeka yakakibwa okwogera ebyo byali mu statement. In fact baabimugamba bugambi agikirizamu era takkiriza nti yagikola ajagadde ate era takkiriza nti yabanyaako oluko olwavamu okutta omugenzi Kirumira. Okusaba kugoba n'okubuuza ebibuuzo mu bujulizi obuleeteddwa omulamuzi Mutonyi akugobye nti tekyetaagisa n'alagira oludda olwabiri okubaako ebibuuzo bye babuuza omujulizi ono. What rank were you at that time of recording the statement? Your Lord, I was interpreting to him what I've written. That document, does it speak for itself? Omusangulamuzi akongezza okutuusa olunaku olw'enkya oludda olwo lugenda okuleeta abajulizi abasatu abasigaddeyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.